Bawa abooluganda basubire nti buli bulungi. Leero njagala twogere ku musawo ki asamiza bubaale. Twagala okusamira bubaale ekyo mu bantu mwekiri we twogerera. Naye buli bw'ogendako akulaga nti asobola okusamiza lubaale n'awunda n'awanga n'ateekateeka bigenda okukomekkerera ng'amazima ddala si byebbyo. Okay? So njagala twogere muntu ki asamiza bubaale era oyinza kumufuna otya? Nabagamba tulina abasawo ba mirundi ena. Tulina abasamize ababatuuza empewo abateekateeka lubaale, ne tuba n'abajjanjabi, ne tuba n'abalaguzi, then ne tuba n'abalogo. Okay? Bw'oba ovudde ewuwo mu nju osanga busanze musawo gw'osanze. Kati gwe mu mutwe gwo olw'okuba oyagala kutereera tofaayo kwetegereza. Nabagamba nga bwe kiri eno mu busawo oba obuweereza obwaffe bwe kiri ne mu buweereza obw'ekizungu. Bw'ogenda mu famasi oba mu kiriniki n'otandika okubuulizaawo ebintu ebiri mu internal body organs ajja kuteebereza akuwa eddagala naye tasobola kukulongoosa oba kukuvumulira ddala. Abasawo ab'amayembe kino tugenda kufunamu obuzibu, tugenda kukaayana kiyinza obayisa obubi. Naye abasawo b'amayembe tebasamiza lubaale. Amayembe basirikale. Omusirikale talayiza minisita. Omusirikale tateekateeka minisita. Kyokka ate minisita asobola okubaga amateeka n'obukwakkulizo omusirikale kw'anaatambulira. Okay? Abasawo b'amayembe bagwa mu kitundu kya buvumuzi. Nabagamba bangi ne bakikaayanako, bangi ne bagamba tekisoboka, naye nze nabagamba emmandwa zemmanyi eziggulira lubaale ziri emmandwa bbiri kubanga zemmandwa zokka ezikkirizibwa okusala. Ye kawumbuli, ye muwanga. Okay? Kyokka ate n'ebyo bizikola ziri ku musajja. Omukazi tasamiza lubaale. Ow'amayembe tasamiza lubaale. Weetegereza omuntu ekifo w'oli. Ogenze ku muntu asawulira mu ggalagi ye, asawulira mu ddiiro lye. Olw'okuba asobodde okkuba engoma lubaale w'oda atuula, tekitegeeza nti asobola okutuuza lubaale oyo n'omuteekateeka. Lubaale atuuzibwa mu kiggwa oba mu lubiri awali obuyinza, si mu nsozi, si mu masabo. Naye ebifo ebyo birina obuvunaanyizibwa n'omulimu gwabyo kubanga tebyandibaddewo singa tebyalina mugaso. N'olwekyo bw'oba onaafuna ekifo ekinaakutereeza, sooka weesonyiwa okutambulira ku bulumi. Sooka weesonyiwa okutambulira ku nnamulabye ku TikTok ayogera bulungi. Namba bbiri, bw'otuuka maaso g'omuntu bw'ovaawo buuliriza ku reputation y'ekifo w'ova. Bantu bameka abaakatuuzibwa mu kifo ekyo ne bavaayo? Nga bw'oba onoonya essomero ly'omwana wo, olwana okulaba nti gy'olibuulirizaako, lwaki omusawo oyagala omutomere mulundi gumu omutikka ekkatala ly'abajjajjaabo nga tonabakakasa ddala anaalisobola? Lubaale sipiidi kw'okolera si esipiidi kwatereerera. Tugenda mpola kubanga lwe wayingira nassale si lwe wafuluma enkeera ku yunivasite nti omaze. Abamu ku mmwe mwenoonyeza embuga ezinaabasamiza, abamu ku mmwe jjajja abanoonyeza, si bikwate. Kubanga mu lubaale gavumenti, ate gavumenti erina oda. Mu Uganda tulina gavumenti, minisita ow'enguudo kaabe mukwano gwa minisita ow'amazzi ng'era ne payipu z'amazzi ziyita mu nguudo. Minisita w'enguudo tagenda kukola byawa amazzi. Nabagamba okwagala okukola lubaale naye nga toyagala kumuyiga kyenkanankana ng'okwagala okuba omugagga nga toyagala kuyiga webakola ssente, ogenda kukola ebikyamu. Bajja kuwangira ebinatta abeewamu osobole okugaggawala lwa nsonga toyagala kuyiga naye oyagala okufuna. Ne mu lubaale we kiri, lubaale w'ennaku zino wa kuyiga. Bw'owulira nga kiri too late for you to learn, teekateeka abaana bo bayige nga bakyali bato. Okay?